Yo, sente tulina bizike ne mundu tulina kati munange bozanyira kuzike ofune sasa. Kale ndoza mumwe uliriddeko mwana mlenzi wabuyugeresom gonzo kuita gravity omuntu ju yagenze maso nokubanga asechuwalinga emundu. Mwana mlezi gravity yafunye mundu ekika kya pisto. Okusinzira kukatambi yako, akagenze maso nokubanga kashe ya ringi bwa galaxy FM zina. Mwana mlezi gravity omtujunga agena maso nokubanti ye wana. Nese kwe wana ina. Amukatambi yako, ngabo genze maso nokubanti olaba, mulimu emundu ekika kya pisto. Oba bastola, jebaita bastola. Atera mkade kekamu. Muli muno mudidi gwa sente mwana mlezi agamba nti esawa zino tewakyali muntu asobola kubanga ye azanyira kuzike bona azanyira kuziko liwagena maso lokuba nti olya esasi obe esasi lijagena maso nokubanga likukwata walina akwata mchifuba kabina wonna walina abaligenze maso nokubanga likola ki likwata. So question yinzo kubeerawo mwana mlezi gravity omuntu yafunya atye mundu okubeera anti alina yo atenga agenda maso nokuba anti avimba nayo ekyo kye kisoka then ekyo kubiri ababadde bamulumba lumba obwe bayina okumanyira anti you have to come sirode cause mwana mlezi wabu yugeresom gonzo okuyita gravity omutujju episto yiye agenze maso nokuba anti ajibalaga oluvannyuma lwa gravity okulaga emundu eno kigenze maso nokubanga kireeta ebibuzo bingi. At the same time banji nebatandika okwechwana nebagamba nti ali kusaakye erigenda maaso n'okuba nti lifuna emundu. Amumwadde ne mwana mulezi amanyiddwa nga Gabriel Bulle n'agamba yi wetuba tutuuse ku serifaananako weriti ebintu biba tebigenda maaso nakuba nti nno bigenda tutambulira bulungi. Wabula Lwasa n'abuuza omugagga Lwasa abuuza ati kati kizibu ki gravity okubanga aline mundu. Yagamba nti that is not a problem. That is not an issue. Si buzibu amanyi. Kasitaba nga yagenze na jirigestaringa. Moreover nti Uganda yine jude ziteke. Ezigena maso lokubanga zivuga abana bakuba flying kick. Kadu wafune pisto. Omwana kubayo kiki. Emuna ayo n'omukuba esasi mu kabina n'adduka. So byebyo. Wabula ate mukadde ke kamu okujjukizaako. Mwana mlenzi gravity omutujju gye buvuddeko abadde ne criticism y'amanyi. Okuva mu kibiina kiri ekya People Power ne NUP n'omukulu Robert Kyagulanyi oba Bobi Wine bw'abadde ng'agenda maaso n'okuba nti amulumba nnyo n'okuba nti amukonjera. So abasayidi eyo babadde nga tebali makambugu naye oba ze zimu ku nsonga ze yawaddeyo n'agamba nti bali neetaaga obukuumi okukakkana ng'ate emundu gravity tali nayo. Wabula ekibuuzo abamu badde babuuza nti ate lwaki emundu eno abagenda maaso n'okuba nti yeekubya ebifaananyi nayo n'okuba nti abustinga waba yagifunye for security teyagifunye lwa showbiz. Ebyo ne tugenda maaso okuba nga tubireka awo esaawa zino ekifaananyi ky'ogenda maaso n'okuba nti olaba ku screen ekifaananyi kya mwana muwala amanyiddwa nga Hajara Namukwaya oba Namukwaya Diana Spicy Diana kati ne mwana muwala amanyiddwa nga Cinderella Sanyi. Ekifaananyi kino kyakubiddwa ku weekend. Manyisho eyabadde ku Hamzi Stadium oba Nakivubo awo Memorial Stadium eyafuuse Hamzi Stadium. Sheyo yalaze oba yabaddeko ebintu bingi nnyo. Ebyagenze maaso okubanga bihappeninga. Wano wabadde enkwatagana ya Spicy Diana ne Cindy okakana nga bakubye ekifaananyi ekyo kyogenda maaso okubanga olaba. Ekifaananyi kino we bageze maaso okubanga bakyekuba. It has brought up a lot of discussion all over social media in regards to ebyaliwo emabega wali. So byagenze maaso okubanga bireeta ebigambo bingi. Cindy okubanga yeekubya ekifaananyi ne Spicy. Mbeera yakuwalana bw'awerekera akubanja. Oba taamale bw'awerekera lutaakome luba lugenze maaso n'okubanga lubala. Aje buyise Spicy Diana abadde ayina olutalo lw'amaanyi lwe yasitula ku Shiba Kalungi. Ng'olutalo nno lwali lw'amaanyi wiiki ewedde lwakoleeza fire. Kati ate bw'ojjukirako emabega, Cindy yali mu bato ne Shiba era akavyo ne kagenda maaso okuba nti
Kaba woka kanango mwa wangu domulala. Gomulabi omanyani ya wangu la sidia kubida mwe. Kat this time round abalabye Cindy ngaline Spicy Diana. Baga manti ababili baba demo kafubo. Okulaba anga bateka teka. Okulaba anga bateka teka bato. Obanga Cindy awa Spicy amagezi. Gainzo kukozi sogena maso dokumanti. Autula Shiba hands down. Echibuzo ne Shiba chimugu alaba. Oja teka mcomment. Shiba ne Cindy wababa genze mbato. Manyanga Spicy Diana. Ne Shiba wababa genze mbato. Bate yo Spicy asobolo jivamu. Nga juangu de. Osanga. Kulesoni ze afunye okuva ewa King herself. Cindy. Tumanya hizo gena maso nukumanti. Ateka wo embeira mbufo mwabula. So, okupasa ideyo, tuja kubanga na vyo, tubidaba. Mukande kekamu, awetuwa tupudeo. E bifana nyi, vyo gena maso nukumanti olaba. Bifana nyi, bia honorable, Segirinya Muhammad. MP, asaidi zeka wo empao. Honorable Segirinya Muhammad. Kati banga noliwele de dalanga aino bugonfu. Obanga muruwa deno dala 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 dala. Wabula, olufajima repange ligenze maso nukuwanga alitambla. Chadachi tuafunye kubifana njibi nubi ogena maso nukuwanga olaba. Ebifana njibi nubi wa esubi. Liamanyi. Ebifana njibi nubi wa esubi liamanyi. Eliaba wakiziba honorable Segirinya Muhammad. Sibebo ka, neba na Uganda. Sibebo ka, neba parliamentarian zibo na. Sibebo ka, wabula naba wagizibe chimina chinational unity platform na people power mwa sibu ka. No mkulu, His Excellency Roberto Kyagulanyi Ssentamu. Abubango jukira koke mabega, jetuwa ava. His Excellency Bobi Wine, bomba mujukira bulungi ya gena maso no kubanga, achari lako honorable Segirinya. Wabula His Excellency Bobi Wine boya sharing ebifana nyevyo. Abantu tebabi sanyukira. Olwenso nga honorable Segirinya yali alabika mu mbeere yali nga akyali mugonvu nnyo. Wabula this time round omukyala amanyiddwa nga Shamim Malende. Omukyala oyo atwala Kampala wano mbufu omu oba obulala. Yagenze maso n'okuba nti yawubako olubu lw'ekigere wali ku Aga Khan Hospital. Gye bagenda maso n'okuba nti no balabirira honorable Segirinya. Era ali under strict supervision y'abasawo. Wabula we yatuuse yo. Yagenze maso kwa nti wate kinge bifana nyebio. Na bifana nyebio nubida ganga improvement ya amanyi nyo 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 nyo. Ya honorable Segirinya. Honorable Segirinya is looking a bit fine. He is looking finer than he was. Olaba anga kati yembiri za amanyi. Era very soon fetwesunga nze sawa mkama mpo mkisa. Honorable Segirinya atirira. Unakulumu mfune koko atuwaye muko tomanya. But agenze mbeera kati tereera wawango tunude muko the bagamanti aina low appetite appetite yes sinunji mubufu ofanana ko bwe butyo but abasawo bachi agenda maso nokuba nti bamweke bejja wano na wali okulaba nti embeera yeyobulamu ye yagaza era damu okuba nti akomawo tusaba mukama honorable Segirinya amuwonye akomewo ate n'ekisanje kiddako tukimwongere agende maso n'okuba nti akolera abantu b'e Kawempe ate n'eggwanga nyaffe Uganda okuba nti ateesa ebiteeso ebisaanidde wali mu Parliament oba gy'oyinza ogenda maso kuba ng'oyita August House aba siddiyo omusuzuzi linnya lyange kati olw'okuwalabya omukutu guno ogwagaliwo mba nkwewunya bwewunya bw'otasubscribinga bwobanga tokikolanga kati era nze nkwewunya gwe ya subscribinga okulemu okulikinga video enu ate n'ogiyitako kikati wogirikinga owulira okosebwa mubere bulungi. Thank you so much.